Okay, mpita mru kwa kwayo, oba, mangu mangu, wentandise wente oruna kwa oruwariro, yotumu manyi. Tutandise no mkozi. Mukama we, jukira, wano wetu wakomie, oba wetu wakoma, weekende yagwa. Nga omukuru siza avudde ku mulimu oluvannyuma lw'okubanga meeting ku mulimu teyatambula nga bwe baali bagisuubira omanyi mu mirimu gyonna gyonna mubaamu challenges nyingi but the way you come out of the challenges ye kufuura omuntu ow'enjawulo oba esobola okufuula omusukkulu mu kubanna omukozi ye kakeya mwana katambu amazima tugogere mukozi kakeya ako kamanyi era akalina dala dala siza mukyala we yaze na mugamba. How long will you keep up like this? Come on, let us talk about it. Ebisale bisinga, ekikufuura omukazi ow'enjawulo, the way you communicate to your partner, engeri gy'oyogera naye. Naddala abasajja mwana abamu, okitegeera basiimuuka, mwana obeera ku bijjo bweyo, mwana ziyala ne zikukangira kangireyo, mwana ogenda okuddamu understand boy nga wa. Obo chitegera, ngoli kuchisenge, but ogenda okude waka, you expect your partner to talk to you politely, you know, nga womereza, dati gono, obo kitegera mwana. So no Rachel, na mugambako, mukumugambako, obo dela ute wagenze, na mugambi, yunite mumunevi, yeso nyewe. Era nga womanyi banange abakazi mwasoma okwekunya. Ladies with kunying. Oh, chai. Ladies you can kwekunya. Na ye byaddala nga sagala kuliba mwana nze. Nange tukaki mwana lavu eri masekati wano. Nange ndavide ddala nga mwana byebiri byenyini nyini amapenzi agalagirwa. Obo kitegeera mu butuufu binyuma. Nga gw'oyagala akwagala kaakati omukozi ali ewaka. Obo chitegera, omukozi ayagara boshwe, amwe yagariza. Tugenda kubimanya, chiche chinyizi z'omukozi no chimutuse mu mbeera mwali. Tugambe nti, aludde nnyo mu makagano, lwaki jukira makagano omukozi ono mwali omukyalo ono. Mulimu omwana w'obuwala oli gwe twalabye, kakati amakage gamu ge gali mu taata. Omugenzi taata Pinto, naye jukira omwana ono mujjana nnyina. Omukyalo ono ajawa interest. Oba okitegeera? Omukyalo ono ajawa interest okumera ebbuba kuba atulaze. Ebbuba liri wala. Ebbuba liri mu kyenda kati bba yenna yenna kasannyaladde. Ekyo nno kyakuyiga. Bisolo ebisinga ebintu ebimu bye mukola akola abantu biba bibaluma naye bannange era balwavu n'otugulira omuntu ng'ali mulwavu n'ogamba bannange ani yaleeta laafu. Agoma nyigaravu. Kumbe love jolimu elina abantu benyiza. Uwe genderezo kunyiza abantu. Uwandi nyizayo abantu abamunga tebanyizika. Uwe uchitegeda. Kakati nakatungunuko yasigaze birozo. Nakatungunuko. Yebuza mukama wo kubanga tandaba wo omusajjo yo yandibadde wange n'omutunulira talina mpisa kati kumbe kawalake kyetujja okumanya mu maaso eyo ono omwana amulinako oluganda jukira yali yamuwa amagezi n'amugamba genda wetegaani bamuyitani ediga kali naye amugambye amagezi ge gamu lwaki naawe tewetega siza bw'oba owulira omwagala nnyo bwe baba be bakola bikuluma bambe bino kyakuyiga love osobola okuba ne love yo ne partner ngeruma abantu nenga sengo omubuuza oyo lwaki tomwagala balina love nyingi weegendereze the people you associate weegendereze abantu abakuliraanye bandi betandika naye omwana asabudde naye bannanga abaana b'ennaku zino butati abantu bakulu omwana asabudde oba anti amuyisizaamu eggaali gwe totya kudda wammwe erimu kyale sakala oba nedda jukira naye bw'atyo bwe yamugamba naye n'amujjukiza akayumba kaliggwa oyagala okukaddamu bigenda kuggwerawa luno olutalo omuliro gwe bakuma banaamalako nagwo nze naawe gye buva ne gye budda teri muntu mubi buli muntu abeera n'omugaso tulaba kasasiro boyi naye alina omugaso gw'okuba nti alina okuyoola kasasiro ono n'amutwalayo gy'ateekeddwa okuba ng'abeera naye omuyoozi wa kasasiro naye alabika ayagala kuteekayo mpapula
Ladies and gentlemen, omuyozi wa kasasiro ayagala kwewandiisa. Yadang ababoda n'okwagala ebisava. Nsebo na yabanja ndeka moyo. My heart beat is bwepwa bwepwa and it is beating only you. Only chayuzulia uzulia uni paragwa. Nenga njagalo kujo kizadanga kuziga ndika filmu kano kamera kovuliro. Nako awe njini njini kuchano ya aromatic entertainment. It's your boy Pizza Roko Nzemba huku wanga tuchikwasa genya kakati. Tuline bizibu bitumala. Nela afu na ye genda tufukiri chizibu ichina. Buli muntu ali mulavu. Buli obu mulavu mwala vile na nono na ye semanda alieno. Semanda alora lava. Semanda lava. Ona yali ne bizibu nelavu. Omanyo kunonyo muntu gota manye. Abufuka. Boba wali ono nyeza kwa mwala gota manye mpo virako. Na henga mugaba mutiba nagi. Tusisikane oruna kurwalere akawukisi. Na yi, Syndicate ajuvide, he's the woman of all seasons.